إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Tutendereza Allahu azza wa jalla nga tumutendereza n'amatendo amalungi era amajjuvu agamugwanidde omulezi waffe okuba nti atendebwa nago. Tumutendereza ne tumusuuta kama amartana nga bwe yatulagira okubeera nga tumutendereza era tumusuuta. Tumutendereza ne tumusuuta nga bwe twayigirizibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumwebaza omulezi waffe okuba nti akyatuwadde obuwangazi, tukyali balamu, tukyassa ekyo kyengera mu byengera, nga n'ekyengera ekisingira ddala mu byengera byonna kwe kuba nti tukyali basiraamu abali ku buisiraamu obutuufu. Tumwebaza olw'ekyo anti yatugamba wa in shakartum la azidannakum, bwe munanneebaza nja kubongera. Ebyengera Allahu azza wa jalla byatuwadde biyitirivu, yagamba dda nti tosobola kubibala ebyengera Allahu azza wa jalla byaba abawadde oba byabawa mu abaddu la tuhsuha, temusobola kubibala ne mubimalayo. Naye nga omutwe gw'ensonga mu byengera ebyo byonna kikyengera ky'obuisiraamu. Allahu azza wa jalla kyeyatusiimira n'atufuula ba ahli al-islam, n'atufuula abantu abaisiraamu, kuba ye yennyini yetutuuma huwa samaakum almuslimun. N'olwekyo tumwebaza olw'ekyengera ekyo era tumuwanjagira akitukuumire aleme kukituggyako. Tukimanyi bulungi nti oyo yenna Allahu azza wa jalla gwajjako ekyengera ky'obuisiraamu aba amutadde mu kufaafaaganirwa obukutagambika. Oyo yenna alituuka mu maaso ga Allahu azza wa jalla nga talina buisiraamu, oyo yenna alituuka mu maaso ge ku lunaku lw'ensonga nga talina busiraamu zimusanze, tagenda kufuna ku ssanyu. Oyo yenna malakul mauti gwajja okukima omwoyo gwe n'agukwata okuguzzaayo nga talina kigambo kya la ilaha illallah biwedde, oyo tagenda kuddayo kulabako ku ssanyu. Awo wennyini awo atandikira okulozaako ku bukaawu, so nga ate obukaawu obusinga bumulindiridde yawmal qiyama. N'olwekyo tuwanjagira Allahu azza wa jalla atukuumire eddiini yaffe
ate era naffe atukuume nga tuli ku ddiini eyo ey'amazima. Inna ddiina inda Allahi al-Islam, eddiini ekkirizibwa era emanyiddwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla busiraamu. Oyo yenna anoonya ekitali buyisiraamu mu maaso ga Allahu azza wa jalla tekigenda kukkirizibwa. N'olwekyo neekubiriza nze kennyini nammwe baganda bange nti tufeeyo nnyo okulwanirira enzikiriza yaffe. Nkiddiŋŋana nnyo nti tokkirizanga omuntu yenna okusuuza enzikiriza yo. Abeeraani abeere taata abeere maama. Allahu azza wa jalla yagaana fala tuti'uhuma, temubagonderanga kasita baba nga bagezaako kubajjako enzikiriza yammwe. Wabula wasahibuhuma fi dunya maarufa, naye mu bulamu buno obw'ensi ebyetaago byabwe tomugjaako nsako gy'obadde omuwa, emmere gimugulire, bw'aba yeetaaga obujjanjabi bumuwe. At the end of the day yakuzaala. Hatta ne bw'abeera mukafiiri, Allahu azza wa jalla atulagira kubayisa bulungi. Wabula bwe bituuka ku kusinza Allahu azza wa jalla, agambye nti fala tuti'uhuma, tobagonderanga. Olwekyo abeeraani tukkirizanga kukusuuza nzikirizayo. Bannange basiraamu, anytime nze oba gwe oba mulala yenna agenda, kuba teriyo kaseera kayitawo okujjako nga waliwo omwoyo ogukwatiddwa ne guzzibwayo wa Allahu azza wa jalla. So bwe guba nga si gugwo bwe gukwatiddwa oba si gwange, kitegeeza nti gwe akyassa okyalinayo another opportunity. Kitegeeza nti okyalinayo another opportunity gwakyassa. N'olwekyo use that opportunity wisely. Akakisaako Allahu azza wa jalla kakyakuwaddeyo, kakozese na weegendereza. Kunoonyaamu kyakukusiimisa eri omulezi wo. Beera ku bunkenke essaawa yonna nti ŋŋenda. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omukkiriza abeera bayina al-khawf war-raja, abeera wakati wa kutya na kusuubira. Atya ki? Nti tuli batonde tugwa mu nsobi. Allahu azza wa jalla bw'ankwatira wano ng'ensobi ezo teyazinsonyiwa, agenda kumbonereza. Ate abeera n'essuubi nti Allahu azza wa jalla bw'akkiriza istighfaaru zange, nakkiriza tawuba zange, nakkiriza ibaadaati zonna zenkola, kitegeeza nti ogenda kubeera mu kwesiima. N'olwekyo essuubi eryo Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti omukkiriza ono Allahu azza wa jalla amuwa kyayagala. Kyoyagala kyeki? Kyenjagala kyeki? Byessuubi lino ery'okukkirizibwa kw'emirimu. N'olwekyo tulongoose emirimu gye tukola tugikole lillahi azza wa jalla. Tuzizaako okusabira Oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oyo eyajja n'obubaka, eyajja n'eddiini eno gye tweyagaliramu. Omubaka oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ebigambo bye yajja nabyo, ebigambo ebya Allahu azza wa jalla amakulu al-Qur'an ne sunna ze, obwo bwe bubaka bwe tulina okwekwatako. Ye primary source y'eddiini yaffe, Qur'ani wa sunna. Teeka omubaka oyo okumugoberera. Allahu azza wa jalla yatugamba mu surati Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam, kuba waliwo abantu abajja nga bakilaiminga okuba nti nno baagala Allahu azza wa jalla, naye ate awamu n'ekyo nga baganya okukkiriza omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jalla nasubaka namugamba, qul, bagambe, in kuntum tuhibbuna Allah, bumuba nga ddala ddala mwagala Allahu azza wa jalla, fattabi'uni, mungoberere. Bwemunangoberera yuhibbukum Allah, Allahu azza wa jalla ajja kubaagala si ekyo kyokka, wa yaghfir lakum dhunubakum, ajja basonyiwa n'ebibi byammwe. N'olwekyo teeka okugoberera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tosobola kugamba nti noyagala Allahu azza wa jalla n'omubaka. Tubaddawo nga twogera n'esseeka nayogera ekigambo nti oyinza okutunira omuntu n'akwewunyisa ng'agamba nti ayagala Allahu azza wa jalla, ayagala omubaka, naye ate nga Allahu azza wa jalla
byamulagira okukola oba omubaka wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama byamulagira okukola tabikola. Si kuba nti tabikola bukozi, wabula n'okubirwanyisa abirwanyisa. Tukimanyi bulungi nti omuntu gw'oyagala eva obeera oyagala omufaanane obwe butonde. Tunuulira abasajja bano abakafiiri, bw'ayagala omuyimbi adduka misinde kugenda kwambala ng'omuyimbi ono bwe yakoze ki, bwe yayambadde. Wano England bwe yasooka okukola obulungi, olw'okuba manager ayambala babuyita batya buno, baskoti babuyita batya, babuyita westcoat mu luzungu, kandi waffe twabuyitanga baskoti, si bwe kiri. Kati abantu batandika okugenda okubugula babwambale, kuba ye trademark yani ya manager. Baagala bafaanana ekyo kye bakola ki, kye baagala. Naye ate gwe omusiraamu Allahu azza wa jalla gw'aluŋŋamizza n'akulaga ekituufu, toyagala kufaanana ekyo Allahu azza wa jalla ky'ayagala obeere. Toyagala kufaanana omubaka oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallama gwakugambye nti bw'onoomugoberera ajja kwagala, ajja kusonyiwa n'ebibi byo. Omubaka ono tuulagirwa kumwagala, teeka, si byakweyagalira, teeka. Nga twatandise okwogera bwogezi ku mubaka oyo bukya bye tuteekeddwa obuteekwa, si byakyeyagalire ng'abantu bye bawoza mbu sunna. Okumwagala teeka, okumugoberera teeka, okumusaalira teeka. Era ebyo byonna bw'otabikola musango. Annabiyu awla bilmu'minina min anfusihim. Allahu azza wa jalla bw'ati bw'agamba mu surati Ahzab. Omubaka oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallama eri abakkiriza yabasingira n'emyoyo gyabwe. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu n'obunene bwe ajja wa Nabbi sallallahu alaihi wasallama amugamba nti ya Rasulallah, nkwagala n'okusinga abaana bange illa omwoyo gwange. Nabbi sallallahu alaihi wasallama amugamba nti Umar, tonnatereera, tonnaba kubeera mukkiriza. Imagine, ani oyo gwagamba? Wama adraka Umar, yoyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama nti no sitaani bwe mulengera ng'ajja bw'ati ekyusekko. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallama tonnaba kubeera mukkiriza bw'obanga onjagala naye nga tonjagala kusinga mwoyo gwo, tonnakkiriza. Okuggyako nga onjagala okusinga bakadde bo, wawaladika n'abaana bo, n'abantu bonna, n'omwoyo gwo ng'ogutwaliddemu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu n'amugamba nti kaakati bwe kiba bwe kityo, then nkwagala okusinga n'omwoyo gwange. N'amugamba nti al-ana ya Umar, kati n'ofuusa omuki, omukkiriza. Oyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama gwe tusaba Allahu azza wa jalla amuseeko okusaasira n'emirembe. Tumwanjagira okusaasira okwo n'emirembe bibenga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye ne basahaba be bonna n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza, nkakasa bulungi ffenna tumanyi lwaki tukuŋŋaanye mu kifo wano. Ekitukuŋŋaanyiza wano tuzze okubaako amagezi ge tusala okulaba nti tufuna ekifo ekyaffe eky'obwebange we tujja okubanga tusinzizaawo omulezi waffe. Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu hadisi gye natandikiddeko yagamba nti ahabbul biladi ila Allah, ebifo ebisingira ddala okwagalwa ewa Allahu azza wa jalla masajiduha. Wano ku nsi wano ku mwaliro guno ogw'ensi gwe tuwangaalirako, ebifo ebisinga okwagalwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla gye mizikiti. Wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha, ate ebifo Allahu azza wa jalla byasinga obutaagala n'okunyiigira kuno ku nsi kuno, aswaquha bwe butale. Kyova olaba nti omuntu agenda mu katale n'ogenda mu kifo ekyo, olw'obuzibu obungi ennyo obubeerayo n'ebikeme ebingi ebibeerayo, kuba obutale obwo bifo bya sitaani. Kyova Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza nnyo nti tobeeranga omuntu asooka okuyingira akatale ate tobeeranga omuntu asembayo kukafuluma. N'atuwa edduwa oba dhikiri gye tusoma ng'erimu empeera empitirivu.
ngerimu empeera empitirivu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omuntu ayingira mu katale n'agamba nti nno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ebigambo ebyo n'obyogera ng'oyingidde mu katale, Allahu azza wa jalla akusitula amadaala miliyoni, n'akuwandiikako ebirungi miliyoni, n'akusonyiwa ebibi miliyoni. Tolabanga kyewuunyisa, kulaga bubi buli awo. N'olwekyo yitiriza nnyo okuba ng'ojjukira Allahu azza wa jalla. Ebikwatagana n'akatale ekyemisomo twagisomesa, ebyo byonna tubinnyonnyola bulungi nnyo ne tulaga n'ebyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam byonna nga bwe yagenda abirambika ku bubi obuli mu katale. N'omuntu omukkiriza gwagenze mu katale kiki ky'olina okukola. Ali muhimu hadisi yaffe eno twagalamu ki? Twagalamu ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, ebifo Allahu azza wa jalla byasinga okwagala mu nsi muno gye mizikiti. Nga n'ekitukuŋŋaanyiza wano kulaba nti tusala amagezi, tutema empenda, butya bwe tunaateekawo ogumu ku mizimbe egyo Allahu azza wa jalla gy'asinga okwagala muno mu nsi. Allahu azza wa jalla yagamba nti fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal aswad. Fil buyuti, mweze nyumba, buyuti nyumba kyezayogerako emizikiti. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha, enyumba ezo Allahu azza wa jalla zeyatukkiriza okubeera nga tuzimba. Seeka abadde ayogeraawo n'agamba nti Allahu azza wa jalla yagana abakafiri okuzimba emizikiti. Naye obaawo omusiraamu ambuuzaawo nti kati omukafiri bw'azimba omuzikiti tetugusaaliramu? Fi buyutin udhina Allahu an turfa'a, zeyakkirizibwa emizimba egyo gisitulwe, wa yudhkara fiha ismuhu, nga emu ku nsonga lwaki yatukkiriza okuzimba emizikiti erinnya lye libeere nga lyogerwamu. Yusabbihu lahu fiha, ng'abantu batendereza Allahu azza wa jalla bilghuduwi wal aswad, buli nkya naggulo. Buli nkya naki? Buli nkya naggulo. N'agamba rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, abasajja abo bannannyini kuzimba mizikiti, bannannyini kujjukira Allahu azza wa jalla, bayogerako ebyobusuubuzi tebibakyusa, tebibasikiriza kubajja kukujjukira Allahu azza wa jalla, tebibawugula kubajja kukugenda mu mizikiti. Si ekyo kyokka, wa ikami sola, mu mizikiti omwo tulina okwogereramu erinnya lya Allah n'okubeera nga tumujjukira enkya n'eggulo. Tulina okuba nga tusaaliramu essola. Wa itai zaka, abasajja bano ebyobusuubuzi tebibatwala, tebibasikiriza kubalemesa kubanga bagenda mu mizikiti okusaala, okubanga batoola zaka, okubanga bajjukira Allahu azza wa jalla. Yakhafuuna yawma tataqallabu fihi alqulubu, oya yakhafuuna yawma tatalaqabu fihi alqulubu wal absar. Allahu azza wa jalla agamba nti batya olunaku. Lunaku ki? Lunaku olwo olumanyiddwa, lunaku lw'ensonga. Batya olunaku lwe bagenda okusisinkana Allahu azza wa jalla. Nsuubira buli omu yandibadde afaayo nnyo okutya Allahu azza wa jalla n'olunaku olwo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man yu'minu billahi wal yawmil akhir, oyo yenna akkiriza Allahu azza wa jalla n'olunaku lw'enkomerero. Olaba yagatta Allah n'olunaku lw'enkomerero okumanya nsonga nkulu nti oyo yenna nga tonnaba kumanya kiki kyazzaako, osooka n'owetegereza nti lwaki Nabbi sallallahu alaihi wasallam agasse Allah n'olunaku lw'enkomerero mu statement yemu. Man yuminu billah, oyakkiriza mu Allahu azza wa jalla,
wal yawmil akhir n'olunaku lw'enkomerero ng'alukkiririzaamu. Kuba bannange tulina obukendeevu bunene nnyo mu kukkiriza olunaku lw'enkomerero. Kyova olaba nti nno tugwa mu mazambi ag'ekyeyononero. Omuntu bamugamba nti ekyo kikyamu n'akisigalako nga tafuddeeyo n'akyogererako n'ebigambo ebinene. Subhanallah. Tolanga kyewuunyisa omusiraamu okumugamba nti ekyo kyokola nabbi sallallahu alaihi wasallam yakigaana. Nakuddamu n'agamba nti nammwe mutuveeko muyitiriza. Buli kaseera tunaabeeranga ku bya ddiini. Allahu akbar. Bw'otobeere ku bya ddiini kiki onoobeerako? Kati nabbi sasama agasse Allahu azza wa jalla n'olunaku lw'enkomerero n'agamba nti oyo yenna akkiriza mu Allahu azza wa jalla n'olunaku lw'enkomerero falyaqul khairan aw liyasmut. Ayogere birungi byereere oba si ekyo ziipwa. Totawaana kufulumya kigambo okujja nga weekakasa nti ekigambo kino kirungi, Allahu azza wa jalla akyagala era tekirina buzibu bwonna bwe kigenda kutuusaako, era ogenda kuwandiikibwako obulungi. Kati okuddayo ku aya yaffe, simanyi obamugoberera, okuddayo ku aya yaffe, Allahu azza wa jalla atunyumiza agambye nti rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa ita'i zaka yakhafuna yawma tatalaqabu fihi alqulubu wal absar tatakallabu. Naam, jazakallahu khair. Yakhafuna yawman tatakallabu fihi alqulubu wal absar. Batya nnyo olunaku olwo emitima gyabwe n'amaaso gaabwe lwe bigenda okukyuka nga bijjudde okutya. Bityaki? Obukaawu bw'olunaku olwo. Lunaku ki? Olw'enkomerero luli tulabye mu hadisi ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jalla agenda mu maaso n'agamba nti liyajziyahum Allahu ahsana ma amiru wa yazidahum min fadlihi. Abantu bano ebirungi bino bye bakola tebafuddeeyo. Bino ebyamaguzi, bizinensi, Uber n'ebigenda mu maaso tebibalemesezza kujja mu nnyumba za Allahu azza wa jalla kutuukiriza bye bateekwa okukola ki? Bye bateekwa okutuukiriza, kuba okusaala kwa mpaka, okujjukira Allahu azza wa jalla kwa mpaka. Kati bazze batya bye bagenda okusisinkana mu maaso ga Allahu azza wa jalla, n'olwekyo balongoosa batuuke mu maaso ga Allahu azza wa jalla ng'abasiimye. Kati Allahu azza wa jalla akakasa liyajziyahumullahu ahsana ma amiru. Allahu azza wa jalla abawa, abasasula obulungi mu ebyo bye bakulembera okukola. Wayazidahum min fadlihi. Awulira? Wayazidahum min fadlihi. Mu bino bye bakoze n'ayongeramu mu by'obugagga Allahu azza wa jalla by'ayina. Allahu azza wa jalla atugambye liyajziyahumullahu ahsana ma amiru. Allahu azza wa jalla abasasula okusinziira ku buno, abasasula okusinziira ku bulungi buno, the best of their deeds. Ate n'abongeramu ennyongeza. Tukimanyi bulungi nti buli mulimu gwonna gw'okola minimamu ofuna 10. Gy'okoma okugulongoosa n'enniya eno nga nywevu, Allahu azza wa jalla gy'ayongera okuwa obulungi. Nabbi sasama yatugamba mu hadisi nti Allahu azza wa jalla akusasula minimamu 10 mpaka ku 7. Ate mu hadisi lukudusi endala n'agamba nti no adhaafan kathira, akubisizaamu emirundi miyitirivu. Allahu azza wa jalla agamba ng'amaliriza nti wallahu yarzuqu man yashaa'u bighairi hisaabi. Allahu azza wa jalla agonnomola mu by'obugagga bwe, agonnomola ebirungi kwabo babeera ayagadde bighairi hisaabin, nga tabaze na kubala, akuyira buyizi ye nga bw'abalabye. N'olwekyo sheekhe waffe abo Islaamu aya eyo yagireeta ng'atulaga eri ku ntandikwa yali ayogera ku haqqul masjid.
ebivunanwa by'omuzikiti yatandika ne hadisi nga bwengi basomedde ahabbul bilad ila Allah masajiduha wa abghadul bilad ila Allah aswaquha. Then naleeta aya ezo eziri mu surati Nur okuva ku aya ya 3:6 okutuukira ddala ku aya eya 3:8 ng'akulaga nti emizikiti Allahu azza wa jalla yatukkiriza bali yatulagira okuzimba emizikiti. Kyova olaba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yasenguka n'ava e Makka n'ajja e Madiina kyeyasookerako kuzimba muzikiti. Ate era nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba bwe yatuuka e Madiina kyeyasookerako kufuna kifo nga ye yennyini yakoze ki yakiguze yakisasula. Ye yennyini yakoze ki yakisasula. Waleme kubeerawo muntu yenna bintu abireetamu kugamba nti nze wano ninawo right. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ettaka eryo teri yasobola kuliclaiminga. Eryo ettaka eriko omuzikiti gw'e Madiina teri yasobola kuliclaiminga. Lwaki? Nabbi sallallahu alaihi wasallama ye yennyini ye yalisasula. Ate nga tukimanyi bulungi nti bannabbi tebasikirwa mu byabugagga, basikirwa ilmu. Kyova nti Fatima radiyallahu anha nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'amala okufa yagenda Abubakar n'amugamba nti mukadde wange afudde, kiki kyensikira? Kuba ye yekka yaliwo mu baana be. Abubakar n'amugamba nti biveeko, nawulira kitaawo ng'agamba nti nabbi yenna bw'aba afudde tasikirwa, ebyobugagga byonna by'abaira alese bigenda mu Baitul Maal. Nolwekyo there is nobody asobola claiminga poloti eyo kuli muzikiti gw'e Madiina nti njiinako share, taliyo wabula nyumba ya Allah. Ekirala ezikiti bwe tugizimba Allahu azza wa jalla agambye nti fi buyutin adhina Allahu an turfa. Allahu azza wa jalla yatulagira yatukkiriza okuba nti nno tusitula emizimbo egyo tuzimbe tusobole okuba nga twogereramu erinnya lya Allah tusaliramu. Nolwekyo omuzikiti guno gwe tugenda okuzimba oba omuzikiti gwonna w'oba ogenze nga bakuyise bakukubidde omulanga nti nno yamba longoose nniya ng'omanyi nti nno nzimba nyumba ya Allah. Nzimba nyumba yaki? Nyumba ya Allah. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti almasjidu baitu kulli mu'minin. Emizikiti nyumba ya buli muki? Ya buli mukkiriza. Nolwekyo oyo yenna kyembagambye nti bw'ogenda okuzimba omuzikiti oba okuwaayo mu kkubo lya Allah bazimba omuzikiti, tobeera n'ekirowoozo kyonna nti nno I will have a share in this property. No. Kasita omuzimba ogumala okusituka eba efuuse ennyumba ya Allahu azza wa jalla, buli mukkiriza yenna kabeere mutambuze kabeere muyise avuddewa alinako ki? Alina right ku kizimbe ekyo. Alina right ku kizimbe ekyo. N'olwekyo nabbi sasa atugambye nti almasjidu baitu kulli mu'minin. N'agamba mu hadisi endala nti almasjidu baitu kulli taqiyyi. Omuzikiti nyumba ya buli muntu atyani? Atya Allahu azza wa jalla. Aya muzabye Allahu azza wa jalla agambye nti abasajja abo batya nnyo olunaku lwe bagenda okusinkana omulezi waabwe. Yensonga lwaki beeyunira nnyo emizikiti gino bajje basaale bajjukire Allahu azza wa jalla, amakulu bakole ebyo Allahu azza wa jalla byayagala. Almasjidu omuzikiti man ahabbahu wa ta'allaka qalbuhu bihi kana yawma alqiyamati fi dhilli arshir rahman. Sheikh atugamba nti omuzikiti oyo yenna ayagala era anyumirwa okudda eri omuzikiti, wa ta'allaka qalbuhu bihi, n'awanika omutima gwe n'aguwanika mu muzikiti, kana yawma alqiyama, ku lunaku lw'ensonga, fi dhilli arshir rahmani, agenda kubeera mu kisiikirize kya arushi ya Allahu azza wa jalla omusaasize ennyo. Anti yatugamba mu hadisi gye tumanyi obulungi nti sab'atun
abantu ba miteeko musanvu yudhilluhum Allahu fi dhillihi Allahu azza wa jalla agenda kubabiikirira mu kisiikirize kye Allahu azza wa jalla agenda kubabiikirira mu kisiikirize kye Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti emiteeko musanvu abantu ba miteeko musanvu yudhilluhum Allahu fi dhillihi bagenda kubeera mu kisiikirize kya Allahu azza wa jalla yawma la dhilla illa dhilluhu ku lunaku lwe watalibeerawo kisiikirize olunaku lwe watalibeerawo kisiikirize kyonna okujjako ekisiikirize kye mu bantu abo emiteeko omusanvu Nabbi sallallahu alaihi wasallama be yayogerako mulimu wa rajulun n'omusajja qalbuhu muallaqun fil masajidi ng'omusajja ono omutima gwe gwewanise mu masjidi gwewanisewa mu masjidi kitegeeza ki omutima guno agunokoddemu n'aguwanika wali nedda kitegeeza nti omusajja ono ebintu bye byonna byakola puroguramu ze ez'olunaku azitambuliza ku swala ate swala y'omusajja tugimanyi nti ebeera muki mu masjidi wajibun okujjako nga oli wala neki naye ebbanga ly'omala ng'oli kumpi n'omuzikiti eswala yeno oteekwa buteekwa okuba nti ogisalira wa ogisaalira mu masjidi n'olwekyo omusajja ono ebintu bye byonna abipulaningira wa ku masjidi bw'aba n'atambula asooka kumanya puroguramu y'eswala eri etya n'alyoka akola ki n'alyoka akola puroguramu kati omusajja ono ebirowoozo bye byonna biri mu masjidi Nabbi sallallahu alaihi wasallam agambye nti agenda kubeera mu abo ab'okubeera mu kisikirize kya Allahu azza wa jalla ensonga nyingi zetuyinza okwogera ku bulungi obuli mu masjidi naye katunuleko katono ku bulungi obudda eri ensonga yennyini ey'okuzimba masjidi kuba y'ensonga enkulu etukuŋŋaanyiza wano alayisa kadhalik si bwe kiri wa imaratu lmasjidi takunu okuzimba okuyimirizaawo omuzimbo gw'omuzikiti wabeerawo ebigendererwa oba bino bye tulina okukola ekisookera ddala bibanaiha okuzimba kw'omuzikiti tegusobola kubeerawo okujjako nga mufunye enteekateeka nga bw'olaba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam olwali okutuuka e Madina kye yasookerako kunoonya puloti wazimba ki wazimba masjidi ye kennyini n'agisasula Sheikh atugamba nti wa fi bana'il masjidi wal masahimati fi bana'ihi ajrun 'adhimun 'inda Allah ta'ala mu kuzimba masjidi oba okola enteekateeka okugiyimirizaawo nti amakulu tufunye ekifo tugenda kuteekawo masjidi ekigendererwa ki kusinzizaamu Allahu azza wa jalla kyekisookera ddala ekyo tulina okukimanya nti ekizimbe kino mbakubira omulanga bannange basiraamu tulongoose nniya zaffe tulongoose ki tulongoose nniya zaffe nti ekizimbe kino kyetwagala okuzimba tukizimba ku lwa Allahu azza wa jalla oba tukozesa olulimi nti ekizimbe kyetwagala okugula si bwe kiri ekizimbe kyetwagala okugula twagala kukigula nga tukigula kuba kukifuula muzikiti tulabye ebiteekwa okukolerwa mu muzikiti ebimu ku ebyo si bwe kiri tulongoose enniya zaffe tulongoose eki enniya zaffe gwe wenna azze wano n'atali wano nga oyina enniya ey'okuyambako ku kuzimba oba okuyimirizaawo omuzimbo guno longoose enniya yo kikolere Llahi subhanahu wa ta'ala tobuzaabuzibwa n'abo abeenoonyeza ebyabwe ku bwabwe aboogera nga ekigendererwa kyabwe kulemesa kuyimirizaawo purojekiti ye bagamba batya mbwa eyo masjidi eyo gye baagala okuzimba abo basajja ba Jamiru temubeesembereza Sheikh Jamiru mukulu hafidhahullah Allahu azza wa jalla fenna tukimanyi bulungi yamugezesa n'ekigezo kye yagezesa abalongoofu bangi abaatukulembera nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam y'omu ku abo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam y'omu ku abo siraba bwetaavu bwa kutandika
kuleeta fitina ye Uganda yaliwo emyaka n'emyaka kugireeta ate wano oba lwaki tetumatira nti no we came here to stay bana we came here to stay mukikkirize mwagala temwagala riziki yammwe Uganda yaggwayo n'olwekyo Seeka kyagambye nti let's believe it nti we came here to stay ebyo byogamba nti no bajja kuzaayo Uganda mu box byerabire this is your home n'olwekyo efitina ezaali Uganda tuzireke Uganda Uganda baba balina enkaayana zaabwe tubireke Uganda tuconcentratinge ku busiraamu bwaffe individually kyekigenda okugasa era wawa ofunira obusiraamu obutuufu batwogeredde wadde ebigambo munasonyiwa bannange okwogera ku bigambo bino naye sheekhe waffe Jamiru Alirabaki y'omu ku bamaseeka Allahu azza wa jalla mwe yayisiza obusalafu okunywera mu Uganda obusalafu okutandika Uganda n'okusimba amakanda y'omu ku abo beyakola ki be yayisizaako kati tumuleke wabula tumusabire busabizi kubanga nze simanyiyo kikolwa kye yakola nga kimukaafuwaza wekiri oba ayina ensobi ze yakola oba ayina ki ffe bitukwatirako wa oli musiraamu si bwe kiri kitukakatako okumusabira ng'ali mu mbeera eyo n'okumutaasa kuba ye enkola y'abalongoofu abatukulembera tebeebakanga ng'omusiraamu yenna ali mu mikono gy'abakafiiri tebeebakanga antiru nga bamaze omukola ki n'olwekyo bamaseeka bonna n'abasiraamu bonna abali mu makomera tubasabira bonna Sheikh Jamiru Alirabaki Sheikh Muhammad Yunus Kamoga Sheikh Murtada Bukenya n'abalala buvunaanyizibwa bwaffe okubakola ki so si kubayingiza mu fitina nga they can't even open their mouth to defend themselves kuba omuntu wabanga asobola okwedefendinga right now yogera kyonna kyokola ki kyoyogera ajja kuzza fire bw'aba ayagadde si bwe kiri naye kakati omusajja ali mu mbeera watasobola na kwedefendingira kati ate omugjeyo omufudde ettuulu omufudde akapiira okusiga efitina gw'ofune kyoyagala that is wrong mukimanyi nti no we are self independent that's why we have survived all the years batwogeredde for years and years abo bayeekera naye up to now we are surviving tubadde mu kifo wano for over 10 years nga tusomerawo n'olwekyo abasiraamu bakubira omulanga tulongose enniya zaffe tuweeyo lilla towuliriza n'olwekyo tulongose enniya gwe wennazze wano n'atali wano eno nnyumba ya Allah nkakasa bulungi abali mu mitambo gy'okuzimba oba egy'okugula ekifo kino enniya zaabwe ennungi nnyo nga bakola lillahi subhanahu wa ta'ala n'olwekyo let's be part of it obulungi bwonna tujja kubusangawa wa Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamah Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba ku bulungi obuli mu kuzimba masjidi man bana masjidan lillahi ta'ala oyo yenna azimba omuzikiti ng'aguzimba lillahi subhanahu wa ta'ala yabtaghi bihi wajha Allah ng'omuddu ono talina kyanoonya wabula anoonya kusanyusa Allahu azza wa jalla amusiime bana Allahu lahu baitan fil janna bana Allahu lahu baitan fil janna Allahu azza wa jalla amuzimbira ennyumba mu jjana basiramu ono ani ayogera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ate okwogera kwe la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha amakulu buli kyayogera bubaka obuvudde eri Allahu azza wa jalla n'olwekyo akugambye nti gwe kasita ozimba masjidi yabtagi bihi wajha Allah ng'onoonya kusiimisa Allahu azza wa jalla bana Allahu lahu baitan fil janna Allahu azza wa jalla akuzimbira ennyumba mu jjana muli wayendala bana Allahu lahu mithlahu fil janna akuzimbira ekifaanana nga kino gwe kyozimbye mu jjanna Nabbi sasa yatugamba nti eby'omu jjana bifaananya bufaananya mannya n'olwekyo bagamba nti agenda kuzimbira ennyumba mu jjana yesu nyumba naye bifaananya bufaananya mannya tebifaanana mu mbeera ne mu ndabika kabibeere byakulya alimuhimu nti ebibala by'omu jjana oba ebyo byonna bye tugenda okufuna mu jjana tusaba Allahu azza wa jalla tuteekemu abo byonna ebyo tetubiina kwegamba tubimanyi amannya gaabyo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba naye tebifaanana nga bino byaki
ebyoku dunia nolujusaba Allahu azza wa jalla ateke mwabo banazimbira amayumba mu jana. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba man bana lillahi masjidan oye nazimba masjidi nga ajizimba linna kadira mefsahe katwatin oyo yenna azimba masjidi newe kiba kitono nnyo okwenkana nga bwolaba ekisu ky'ekinyonyi bana Allahu lahu baitan fil janna. Olabye waliwo ekitono okwenkana ekisu ky'ekinyonyi naye Allah subhanahu wa ta'ala ayisiza ku lulimi lwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam nakubira ekifaananyi nti oyo yenna azimba masjidi newe kaba katono katya nga kenkana nga bwolaba ekisu ky'ekinyonyi bana Allahu lahu baitan fil janna. Ne hadisi edaje tusembyayo okulaga obulungi obuli mu kuzimba masjidi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man bana lillahi masjidan la yuridu bihi riyaan wano wakulu nnyo man bana lillahi oyo yenna azimba kulwa Allahu azza wa jalla masjidan oyo yenna azimba omuzikiti amakulu kibuna wonna wobogenze gwe nosuulayo kyosuddeyo lillahi subhanahu wa ta'ala ngoyagala omuzimba ogwo guyimirirewo la yuridu bihi riyaan omuntu ono tanoonya bandabe tanoonya bandabe wala sumuatan era tanoonya bampulire amakulu banjogereko nti wategedde Abu Sumayya yawaddeyo 10 nga tonoonya bakulabe oba bakwogereko wabula onoonya ki onoonya kusiimisa Allahu azza wa jalla bana Allahu lahu baitan fil janna. Allahu azza wa jalla akuzimbira ennyumba mu jana. Mpozi kamalize ne hadisi ene ekwatagana na bukulu bwa bintu bye tukolera mu masjidi nga okusaala bukulu bwa kugoberera sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu njagala hadisi eno mugiteekeko nnyo ebirowoozo bantu ba Allah mugiwulirize bulungi n'obwegendereza. Man sarrahu an yalqa Allaha ghadan musliman oyo yenna ayagala okusisinkana omulezi we oyo yenna ayagala okusisinkana omulezi we nkya anytime you are going siwe kiri anytime I'm going bayinza okukera ne bakugamba nti nno wategedde Hamza akoze ki ataddeyo eyo sunna yani ya Allahu azza wa jalla ala khalqihi ku bitonde bye nti tulina okubanga tuyita mu process yokola ki yokufa okudda gyali. Kati oyo yenna ayagala okusinkana Allahu azza wa jalla enkya musliman nga musiramu owulira nga musiramu Allahu azza wa jalla yatugamba mu aya zitandika nazo nti wala tamutunna illa wa antum muslimun tokkirizanga okufa okutuukako okujja nga oli muki ng'oli musiraamu. Kati Ibn Mas'ud agamba nti oyo yenna ayagala okusinkana Allahu azza wa jalla nga musiraamu falyuhafidhu owulira falyuhafidhu ala haulai as-salawati haythu yunada bihinna. Kyosookerako kiruwa weekwate ku swala zino haythu yunada bihinna weekwate ku swala eno wonna we bakola ki we bagikoowolera gwe buli lwowulira nga bagikoowodde dduka zangu ogendewa mu masjidi. Fa inna Allaha shara'a linabiyikum sunana alhuda. Allahu azza wa jalla yakiteeka ku nabbi wammwe n'amuwa nga okusaalira ku masjidi sunna ey'obuluŋŋamu. Wa innahunna min sunanil huda okusaalira mu masjidi kiri mu nkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama ey'obuluŋŋamu. Allahu azza wa jalla yawa nabbi sallallahu alaihi wasallama enkola ey'obuluŋŋamu. Mu nkola ey'obuluŋŋamu mwe muli n'okusaalira esswala ku masjidi. Walaw annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallifu fi baytihi lataraktum sunnata nabiyyikum. Owulira bwe munaaleka okusaalira mu mizikiti esswala zino nga bazikoowodde
kama yusalli hadha almutakhallifu fi baitihi, ngabo abasalira mu mayumba gaabwe ne baawukana kwene enkola y'omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, agamba nti nno lataraktum sunnata nabiyyikum, mujja kuba mulese sunna y'omubaka oyo Allahu azza wa jalla bwe yabatumira. Walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum. Abaye muwulira bino ebigambo bizito. Agambye nti bwe munaaleka sunna za nabbi wammwe, nabagambye ekigambo kya Saka kyagambye nti omuntu abeeraawo ng'agamba nti ayagala nabbi naye nga takola nabbi byakola ki, byamugamba kukola. Kati agamba nti walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, bwe munaageza ne muleka sunna za nabbi wammwe oyo mujja kubula. Mujja kukola ki? Mujja kubula. Walakad ra'aytuna, owulira statement eno esembayo, lakad ra'aytuna, twalabanga, wama yatakhallafu anha, abo bonna abaayawukananga ku kusaala essola mu masjidi, illa munafiqun, okujjako abannanfuusi, maalumu nifaaqi, abamanyiddwa nti ddala ddala abo baki? Bannanfuusi, tebaliiko kubuuza. Walakad kaana arrajulu yu'ta bihi, owulira, walakad kaana arrajulu yu'ta bihi yuhada baina arrajulaini hatta yuqama fi saffi. Twalabanga omusajja anafuye oba mulwadde oba akaddiye nga bamukwatiridde wakati w'abasajja babiri okutuusa lwe bamuleeta ne bamuyingiza mu layini. Ng'ekimulese ki? Kusaala swala ene yaki ejjama. N'ekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, hadisi ya Ibn Mas'ud eyo eri mu kitabo kya Imam Muslim namba 654. N'olwekyo si yakuzannya. Kiki enjagadde mu hadisi eno? Kyenjagaddemu, walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum. Asose kugamba nti walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallifu fi baytihi la taraktum sunnata nabiyyikum. Bwe munaakola enkola ey'abannanfuusi abaawukana ku nkola y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne muleka okusaalira mu mizikiti, mujja kuba mulese sunna ya nabbi wammwe. Ate walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, ate bwe munaaleka sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama mujja kubula. Ate okubula ki ekiddako? Kullu dalalatin fi nnaar, buli bubuze gubeera muliro. N'atugamba nti omusajja baamukwatiriranga wakati w'abasajja babiri, omu n'amukwata eno n'omulala n'amukwata eno, ne bamuleeta ku masjidi ne bamuyingiza mu layini. Naye gwe you are able, olina amagulu abiri, tolina kikulemesa, olina n'emmotoka 5 minutes from your house to the masjid, naye n'otakikola, ne sikikola, n'omulala n'atakikola. Ndowooza olaba betubyanga mu kubonaabona. Tunaafuna tutya baraka za Allahu azza wa jalla nga tulese sunna za nabbi waffe alayhi salatu wassalam. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, ekitukuŋŋaanyiza wano kutetenkanya na kuyiiya butya bwe tunaayimirizaawo omuzimbo gw'ennyumba ya Allahu azza wa jalla. Be part of it. Tokkiriza omuntu yenna okubuuzaabuza. Obwo obubaka bwa sitaani. Nkiddamu, oyo yenna akugamba negative information ku project eno, mugambirewo nti obwo bubaka bwa sitaani, saagala kuwulira. Obwo bubaka bwani? Bwa sitaani, saagala kuwulira. Abantu abatandika project eno bagitandika n'enniya nnungi kuyimirizaawo muzimbo abasiraamu we banaasomera. Imagine tusomedde wano emyaka egisoba mu 10 naye nga tusasulawo. Kyandibadde kitya singa mu myaka egyo 10 sente zitwali tuzikuŋŋaanya nga tusasula kifo kyaffe, twalibadde tutuuseewo singa titunakimalayo kati. N'olwekyo Allahu azza wa jalla atusobozesezza ne tufuna ekirowoozo ekirungi. Tugamba nti it's not too late, tukyali balamu, katuteekewo omusingi. Another 10 years inshallah, ne bwe tunaaba tetuliiwo naye ng'omusingi tugutandise, abanaaba bazze olw'enniya zaffe zino ennungi, this project will continue until last. N'olwekyo mbakubira omulanga, tetuwuliriza bubaka bwa sitaani. Tulongose enniya zaffe,
tuweeyo lillahi subhanahu wa taala kino kyowaayo otereka mu banka etalina riba, otereka mu banka gyotajja gamba nti sente zange sizirabayo ze nateekayo, my salary came naye sente sizirabayo, what's happening? Ebyo tebiriyo. Tulina bakiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, bamanyi bulungi nnyo bye mukola, bawandiisi babitiibwa, buli kye mukola bakiwandiika. La yasuuna allaha ma amarahum, tebajemera allahu azza wa jalla kyaba balagidde. Nolwekyo there is no chance of making a mistake nti wawaayo paundi 5 ate eno ku statement olabyeyo 2. Kalla wallahi tekisoboka. Nolwekyo nga bw'oziwaddeyo, owaddeyo 2, owaddeyo 10, owaddeyo 5, owaddeyo 10 times 10, that is the minimum. Better sure of that. Ate si ekyo kyokka nti nno ojja kusanga eri nga ziwandiikiddwa na wano ku nsi allahu azza wa jalla akuddizaawo ng'okyali wano ku nsi. Nolwekyo be wise, invest wisely. This is akhira we are fighting for, brothers and sisters. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Panjagira allahu azza wa jalla ekisa kingi ateekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka ebyomugaso ebirungi ebiyitidde ku lulimi lwange. Allahu azza wa jalla yansobozesa okubatuusaako ensobi ezibadde muzange eŋŋanze muwanjagira era mulajanira abeere nga azinsonyiwa nammwe alina okuzibafuulira ekibabuza. Muwanjagira atuwe okukola ku lulwe, atutukuze emitima gyaffe, enniya zaffe zibeere ennungi, projekiti eno tubeere nga tugikola ku lulwe yekka nga tetulina kye tunoonyaamu okuggyako kusiimibwa kuva gyali. Muwanjagira atugulire wamawanikage, atulongooseza embeera zaffe, atulongooseza abaana baffe, abakyala baffe, na buli nsonga yonna ey'okututuusa mu maaso ge nga atusiimye agitufuulire ennyangu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. Ya Rabbi tukusaba otaase baganda baffe, bamaseeka baffe ne baganda baffe bonna abali mu kulyaza amanyizibwa mu makomera g'abakafeeri, obatuddize nga bakyalina obusiraamu bwabwe nga tibulina kitutuuseeko. Allahumma amin. Wa sallallahu wa sallam wa barika ala Muhammad ibn Abdillah ya nabiyyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.